singa Uganda yali efugibwa zaakayo yandibadde eggwanga kkulu. Ayindo tafiiri yejja n'amukwata jeeri n'amuyingiza mu kifuba n'abasajja be nga 5 ne bamutwala. Katumba yali ali mu kwogera. Wewe ne babaagira abantu ku kando nga tukuli masannyalaze. Abalina ebisago? Mirambo okugibaaga okukola postmortem. Weewala okulumwa ensiri nga tonnaba kwebaka mu katimbako ng'okozesa Ropa Free Mosquito Oil Repellent. Ojja kumusanga mu pharmacies nga Friaka ewandegeya, Spring ne Kamkeya ku Wilson Road ne Mega Supermarkets opposite Old Tax Park ne Garden City. Okumanya ebisingawo ita ku noti 772 421 235 ne noti 7 noti 2 421 235 oba ku www.ropafree.com. Oli muteekateeka zikola hijja oba umura, olina ebintu by'ogula okuva ebweru w'eggwanga oba oyagala kubitwala, weekwate Taufiki Hijja Umrah Travel Agency Limited bakola ku by'okufuna visa, air tickets, okubuukinga hotel mu nsi yonna gy'oyagala, okugoba ku passport oba driving permit. Basangibwa Jinja ku Iganga Road opposite Bank of Baroda. Ate mu Kampala bali ku Batia House. Oba bakubire ku 0703 632 853. So ne bagamba nti bo bakomyewo. Ne basembayo nga tulaga amalaalo. Tubayita amalaalo. Nti banzisa abayeekera be bakubye gali nga 5-6. Ne tumaliriza nga tugenda kusimbula. Kati nkyamako mu short call waliwo ekiyigo kyali open nga kinaabi. Omusajja n'ampita kamuwanvu nnyo nangira bwati. Tomumanyi? Simumanyi. Nenzirukayo. Kati onatulidinze atagala tutambule angamba olaga wakonza ono mukwano gwange nangamba nsula ku nnyumba eri bwe mba musuze wano. Ojja nenkola ki? Betunyumyamu. Wamusuza kigezi njakulaba engeri gye naabigabamu naye awo sibayeekera. Ojja kujja nkubuulira ekituufu. Nenkomawo. Otiddayo ekiso eri gitwasuze ekabaale basula kabaale netuli ekyeggulu olwokuba baali batuwadde ku sede bafuna booda nenzizaayo ekisolo nga maze okulya ekyeggulu. Nengenda nkonkona omusajja oli wabooda nemugamba nindi kati nanga ojja kufuna wabooda omulamu te. Nebafuna abasajja ne basimula kibaayisa entaana nga bajjamu bitetemu nembikuba ebifaananyi nenzirayo ntuuka ekabaale ku ssaawa 10 seebakako. Emu twali tulina wetulina okusinkana wetukolera joint report twasanga lawyer agimaze n'agamba munywe kyayi tusayininga netusomamu netusayininga mu kweterekeera wano nange wenafunira computer nekola report eyange. Netukomawo buli muntu ne bamusuula ne bamuwa omuzigo matooke enkoko magi nze nasembayo eggaba ne babimpa. Lawyer wamala okubimpa nemugamba neyanziza nampa nesente zange nensayininga balance nemugamba eno report iyo yange minority report. Nagisonga nga oli musiru nakungobya kuni wagijjeewa nemugamba yange. Jukira taninaako kati buyinza biri biwedde. Nenfuna report nenjiwaako ofisi ya Mutagamba yesuula kabuusu ndio Mutagamba yennyini. Kazi Mutagamba yali akola ngani? Yali chairman wa campaign team ya Semongerere. Nenoonya Bidandi Sali nemuwa kopi eyiye. Nenoonya oyali owa Museveni nenoonya Kyanjo Hussein nemuwa kopi eyiye. Jukira Electoral Commission timanyi oba yatuuka nenagiwa lawyer waawe nensigaze eyange okulonda nekugenda nga bwe twagenda era nekugwa netukumala kati awo 98 nvudde mu njiba times namuvaamu n'ekizibu kimu. Totubuulidde report tewali kye baajogerako yadde aba DP ebiseera byali tewali tebampitako kumbuuza kintu kyonna buli muntu yagisirika byakomaawo. Tolinawe wagifulumiza mawulire? Nze nagyogerako ku Simba. Nagyogerako ku Simba
tebakuyita of course ekituufu bakuyite bayinza singa bayagala bandimpise kaakati mba ndi ku Congo Times story esembayo okuntawaanya ntandise okugendako e Congo e Congo nga waliwo omuyeekera ntwalayo bamuyitanga Musanya Mwisi wantwalayo nendeeta story nempaako bana nempaako nebweru nalina connection ebweru kati lumu mba bavuddeyo ntuuse Beni nensanga abajasi ba UPDF netunyumya nga mulimu n'omujaasi omu gwe mmanyi nga mwana wa mutuuze wano bamuyitanga Kamonde yali ku ranka ya captain incident yasooka nagifunira ku gundi nagenda ewa jet yali Lieutenant Colonel naliko ku TV ku radio CBS emirundi mingi nembuuzaako Museveni emirundi ebiri lwaki yatuuza neighbor wange Kanoberi yafa brigadier Kanoberi ali wano kumpi lwaki yamutuuza ku katebe waliko ku CBS emirundi ebiri ne president nga kwali nga talk show kirizo bagaana yaliko okusatu nga bamawulire okuna nga ba MP oluvannyuma zonna zaatwala wa MP fere tukyagendayo kati nfuna press conference emu mubuuza Kanobero namukavulingako mu north nga bayekera omwagala lwaki atudde katebe ebbanga eyo era olwedde nze nga mmanyi lwaki atuddeko nga njagala kufuna kigambo kiva president olwasooka yabirabishinga nagamba bikwatirako ogwokubiri nagamba omuyita otya namugamba mulirwana wange ate mulwanyi mulungi kyembadde mbuuza president yabeeranga musho wajasi yali press conference yali ya Museveni nga yatradressing wamala nemubuuza ebibuuzo kakati nagamba nemugamba mumanyi mukwano gwange musajja mulungi nnyo nagamba mumanyi nnyo nti mumanyi era ne discipline olumu namunyiiza mu kifo kyokuntwala mu kooti yantwala ku kooti y'erusi nampaabira kumulebula naye oluvannyuma kyazuuka nti saamulebula omusango netugumalira ntifuuka bamukwano era yaffe tuli bamukwano kakati bwe mbuuza jet ofiisi yaabwe yali etuulawa Mengo ngono taliiyo nga obwa komanda wa Central Region mu veteran affairs nga akwata ku nsonga z'abaveterani abakoze eki mbuuza jet nti nasanga nabadde Beni nendaba ku maliyekera wajasi ba UPDF abawerako abalabyewo nti Beni nawulala nabalabako Bunia nagamba otwayitawo dda bali badolite dolite kirima yo 10 kuva Entebbe nagamba tuli eyo naye bw'oba obiwandiika mawulire wetegekere n'embookozi nja kukuba sikuwadde byakuwandiika mpulidde afande nagenda mbiwandiika Lubwama Times edita ne mugamba bimaze kufuluma nti bansuubizeemu okwo ku story eyo nga lwaki wagiwandiika kati nembeera nga ntunula buli motoka eyingira y'amagye ebulange nga njagala noonya wenzirukira naye nga manyi waliwo bugeeti obutono obubiri nga n'omusirikale mugaanyi nti giwunya onzigulira speed niwayitawo wiiki emu nga tikimulaba nempitawo okko kwennengewo naye nga nebalamiriza eri nga ku Namirembe hospital neningiza nga taliiyo kyenva ngenda ewa neighbor wange Bene kama wange deputy we nga sikyamulabako naye nga ye tamanyi bya story omusajja olowooza teyafudde namugamba yafudde ki njogera nawamawulire mulamu kakati wamawulire nga wasoma psychology of influence omanya kyajjeewo kyekituufu kuba takyogedde lwakumukaka kino akyogedde lwakuba ategedde buli wamawulire ngenda ngamba edita wange nti jeti yafudde nagamba okijjeewo nemugamba nesoosi nimba wange akimpadde nagamba genda obuuze ku Kafuma CCTV yali minister wa security nga nafuuka acting chief justice ngendayo nga nva kwogera ne jet kati dakiika 2 oli mulalu tanafa ninzira nengamba edita nti omusajja angamba tanafa talina kyambala yafudde akingambye mwekakasa
tayinza kunnimba. Yes. Angamba sitole yogendo gikumi sesigiri sigenda gikozesa nenjitembeera mu monitor. Yogera ku jet Mwebaze. Njogera ku jet Mwebaze. Njitembeera mu monitor ne bagikuba lead story. Kavuma n'abakubira agenda bawaabira. Mubika muki agati nibampita tubuulire obuvo n'obuddo wa soosiyo ne mugaa soosi yange njesige naye tuteekewo amaaso naga tuteekawo maaso nga tuli ku risiki yakutuwaabira omanyi kye tugenda okukosting nkeera nembeera nga sikola simanyi kiddako ate sobola kubuuza neiba wange nti waayo omusajja yafudde olwokusatu Steve najja ku UTV n'alanga nti jeeti yafudde nembeera lifuti aba monitor gwa bawa information then abawa story si information gwa bawa story akati ngamba mukama sinavaayo mu njiba ngamba mukama wange oyo omugavu yali atukulira nti tetulina sente nenjagala nfunire transport nenzika ku jiti nasuubiza embooko ku story eyo nagata genda visual monitor gundi egikuwe iwa gitwala mu monitor ate kati tubanja ffe mugana nagiwa mukama wa junior next boss wange ne mutagikozesa tebampa sente era sente nayiya buyiya ngenda nziika jet wena lintegede jage nzimu namawenze ko yaziika ku jet family yetu ya muzika ko abamuzika bali bajasi oka no ne ba minister njijukira ko jimuhwezi balimawo bulimi eyewa bulenzi batema n'emiti nibakola oluguudo olwagendayo incidentally enkuba netusangayo entaana neyingiramu amazzi natandika mulimu gwa kusena mazzi paka begakendeera ne bamuteekamu enkuba bwetonya neddamu nga tugenda kuziika katenti kaaliwaawo katono kaalimu Salim nange nenenyigawo naye nga tebamanyi oba ndi wamawulire kunze nalimu waleyanzekka wano waliwo omuhoozi nange ndi wano eyasomesa eyawulira kwolwo yali Salim Saleh nalangirira nti negenda kuba heroes gundi heroes place yokuziikamu ba heroes abanaddamu okufa naye wenenjogera nti baddanga okuziikayo mulala simanyi nti n'aba family ye bakyamanyiwo naye kanyini simanyi nti nsobola okutuukawo naye ekifo twaviiramu okugenda nsobola okukituukako nalaba bahiro babiri babaziika Kololo Musaazi ne Yusufu Lule benakalaba nga babaziika nga ba heroes mu bifo ebyenjawulo n'oyo jeti kuba ne jeti taata gundi mukama mukulu woti yamuziikako Kazini naye yafa lulala olwadulalo ng'amusse kigambibwa nti yamutta noono n'afa lulwe era nvaayo nga ndi mukakafu nti jeti afudde embooko tezikyankubidde kozi bagamba ripooti yali egamba okay kigambibwa nti yali mu diiru ya kutunda gold n'abamukuba naye official statement eya diiru yali side we report official diiru baga nti abayekera bagikuba ennyonyi endala nga egamba nti baalwanira mu nyonyi ne bagwa mu bibira final omulambo bagujjayo jeti n'afa bwatyo byakomaawo mu biseera ebyo Semujju baali mu Daily Monitor bali mu monitor yali boss wange reportingira parliament era mu biseera ebyo ndowooza story esemberayo ddala nga nvudde ku eri eya Sebaggala muleeta ate ne mutandikako enjuba tuli mu kitundu kyaffe ekyokubiri eky'emboozi y'olugendo lwa musajja mukulu kansala Lubwama erya kansala lyakulemerako Mpitanga Saalongo ne babuuka osigala Saalongo nze ninawo ababuuka newo n'abalamu naye seyita Saalongo kubanga eddiini ngamba ku baana kubatuuma babiri Katonda wakuweera abaana abasatu lwaki ate ogulumiza ababiri ndi mukasa yabakuwadde ndi Saalongo mu linnya naye nga sikibiriibi era sibalola batuuma butuumi mannya ninayo babiri ninayo katu mwezi guno baweza ndowooza omwaka so mu kitundu kino tugenda kutandika obadde oli ku mboozi oli mutunyumiza emboozi ya Sebaggala okomawo mu Njuba Times Njuba Times njivaamu ng'egudde nga n'abamawulire baganye basasula
Okay. Owekitiibwa nga akyali mukulembeze waayo. Yali mukulembeze waffe. Abamawulire abamu ne bakwatibwa obusongo ne bagenda bawaala omusango mu kkooti. Nze ne mbagamba nina omutwe gwange. Nsobola okukola ki? Okukola awalala. Ne ngenda nsaba omulimu ne bampa kkooti reporting. Balaba nga ne politics musobola. Court reporting ogikola mu gundi ki? Mu Daily Monitor. Mu Monitor. Era nenkolayo okuva mu 98. Navudde mu Njiba Times. Kooti twazikolera ddala paka wenda twatuuka ku case eya presidential elections. Party esooka mu 2021 baatuwa live coverage Supreme Court. Yes. Bwe tudda mu y'okubiri tebatukkiriza kuleeta recorders. Kakati yalina omwami wakati awo nga 2008-2010 awo nakavalingako politics n'entalo aliko Congo emyaka 4 ngenda n'enzira nakomawoko okwesimbawo mu 2010 nefuna obwa kansala ogwo era nenfuna okufuna scholarship yagenda mu America okusoma investigative journalism mu Missouri University. Nali nsabye bakama bange ku Monitor nga nsabye ne bakama bange mu KCC. Wali okolayo? Nali kansala mu kisanga kya Deo Kijambu nga mpadde bwa Minister wa Works, Physical Planning and Water ku cabinet ye. Kati bwenfuuka ngenda ebweru nga tunagenda bweru tunyumizeeko ku reporting gye wakola Congo mu biseera ebyo ebya Kazini we yali adumirira EPDF yali Congo. Kazini yajja luvannyuma naye waaliwo entalo nnyingi wakati w'abayeekera ab'enjawulo. Uganda yasooka kuwagira Professor Mbusa Nyamwisi yali asomesa ku University of Dar es Salaam. Najja mu buyeekera nemwefuulira netandika okuwagira Mbusa Nyamwisi. Kati ababiri ne batandika okulwanira. Kati nze nga yantwalanga yali Mbusa Nyamwisi naye nga mbasaba olukusa ngenda ne matwale ga Professor gundi Wamba Dia Wamba. Wamba Dia Wamba yali Professor. Mbusa Nyamwisi yali muyeekera munne nga buli omu alina territory ye. Basobola kuwagira Professor Nyamwamba. Wamba Dia Wamba. Dia Wamba. Kati ebiseera ebyo akolera security yali Mubo Mayombo. Ebyezebo ebyo. Era lumu baatuula nga wazzeewo omuyeekero w'okubiri Badolite naye alina territory nnene nga yasinga n'amaanyi ne facilitation n'abajaasi. Ne batuula ku Silver Springs ekiro kimu ne bateesa bagende bagatte gavumenti z'obuyeekera nga naye batudde wano mu Uganda. Professor abeere president, Mbusa abeere vice. Wamba Dia Wamba nga bamuggyeeyo. Wamba Dia Wamba ekitundu okukimugyayo ebiseera ebyo we natuukirayo olumu nga waliyo top commander General Katumba Wamala Edward. Era we twatuukayo nga Mbusa tutte n'alagira abantu bano ffe tuddeyo mumenyeddako tebaagala mu mawulire mu operation yaabwe. Tuba tetunnaddayo wajja omusajja nga ali ku ranka ya kane naye kati brigadier nga mmanyi nangamba ngambye bajjaayo naye ono sijja okulwa ono sijja bazzaayo. Nangamba go Siraje nti ye nanzijukira bye namukolera. Emu nali nva embuye wa maama nanzija waneggamu nali mu taxi emmotoka ziwedde abantu bawedde nibagamba gwe asigaddemu oyagala ki nanga nembagamba mwaŋŋambyeko mugenda gaba nanga tugenda wali ku ssaawa sigalamu nenonda pocket money ng'erimu miliyoni 2 n'ebiwandiiko bya munnamawulire nga bikulanka ya lieutenant ne gundi pass waliwo pass gye bakuwa ng'ofuluma barracks nga mulimu n'ekyokuna ekiwandiiko nga alina okugenda okusoma Germany. Nembisoma nga bamuyitanga Mugisha.
Mwesige. Wentuuka eggaba ne ngamba kondakita nina ebiwandiiko by'omujensi bye nnina naye bw'aba abuuziza mbirina ngenda kubiranga ku BBS. Kondakita ngamba bimpe emuga asobola bikuwa naye nga mmanyi mulimu ssente saagala kubimubuulira ate nga mmanyi tajja zimuwa. Ku makya ne nkeera ku CBS nga mbirese wano ngenda nkola ebirango nga 5. BBS ne CBS ndo zazisero agenda ku CBS. BBS yayite nabaawo. BBS ya myaka 7 ganyagwa 8. Naye emyaka gye njogerako gyali gya CBS. Akamala banziriza balance endaba omusajja ng'akola ekirango mannya gali ge ntaddeyo singa mukondako ne mugamba gwafande Mwesigi nangamba ontegedde oti ali muleeyo ngaba byokola byenyiza okulanga sente z'ogenda okuwooya ebirango zimuwe omukyala bamuyitanga Madiina nakati akyaliwo ku CBS zimuwe nemutwaleko ebintu ebyagudde nambuuza biki ne mugamba mulimu sente mulimu nakino n'atunuulira agamba motoka yange yiiyo nawaayo sente netujja nga tetwogera paka wano neta pocket money nenjimukwasa yiyo keberamu yangamba nti byonna mwebiri kyava ngamba sikulabangako kuba ku CPS gye nakoze report bangambye wooteeramu ssente ku kirango tojja kulaba biwandiiko bye naye ate gwe sente ozimpa nampako $300 nangamba nandikuwadde n'emu naye si zange njaga tusigaze omukwano n'oluganda kubunda z'omutima mbadde sigenda kusoma nga gundi eno ngisudde kakati mbadde wano erigale ne gundi nzikiriza okuva mu barakisi sigirina ne sente z'omusajja ozikoze eki oyo omusajja gwe nziramu okusanga Congo era twali abantu nga 10 ab'amawulire okuva Uganda nali n'abawa $10 nampa $10 niye yamala okunsasulira wengenda okusula paka olunaku lwe naamalayo naye nga nayo natutwala buli kiro atuwa $10 oba bakama bange bampeereza apukiipu oba tebampadde nze nga ndabanga bizinesi paka olumu lwe yakawanga nembanga ate nejjusa lwaki nakoze eki lwaki nagenze kati lwe basayininga endagaano wano nga tebannasayininga mbuusa baali balina mujjayo nga tonakutuggisaawo bizinesi yakawanga etya wotutwala wetugenda Katumba bamuwa order ajeyo Profesa Wambadiya Wama muzeeyo Tanzania naye nga amuyisa Uganda ennyonyi n'etokotere ennaku 3 ng'alenyeddewo paka jeno omulala munne yayita n'abaana kubafuula jeno Kayindo Otafiire yejja n'amukwata jeno n'amuyingiza mu kifuba n'abasajja be nga 5 nebamutwala. Katumba yali ali mu kwogera wewe kakati interview ye nasembayo okukola ku gundi ku Otafiire twasaba olukusa okuva mbusa nyamwisi ne batuwayo abasirikale batono ne bajja batusaza batuyingira mu matwale ya Profesa atumujjako interview naye nga interview eyo bali balina ogirabamu abayekera batusiwadde olukusa okujja okukola batugifuna okujjako eyange yayitera bwamu bya notice omukono gwange nga si mwangu gwa kusoma naye bano abakamera nga baluuliko era bakufunanga embooko olumu ebintu bataddeyo nabagambye babijjemu kati twakamala interview abayekera ne bajja baoveraninga gaditaaki ka UPDF baoveraninga ne kaditaaki negundi n'abaana aba Profesa nebawamba naye nga tuli mu nju erimu amadinisa temuli kateni nga tulaba emirambo bugikwa omukulu n'atugamba tukke wansi ono Profesa naye ne bajja bamusikawo waliwo omukazi yalinga komando namusika n'amutwala tetumanyi yamutwala ffe ne bajja ne bakwata mataayi abayekera bano abaoveraniza ne batuteeka awantu ne batugamba abakamera babitule buli kibalisaa ino kintu kyonna okujjako ekitabo eyatuyamba okutugira yali meja omu yajja n'atutaasa n'atutwala ne batuwa emmotoka 2
yali meja ku ludda lw'abayeekera bano aba UPDF wali aba UPDF batwale wa Musa twajidde ku biru ya Musa Nyamwesi kati batugenda okutuuka emotoka yaffe ey'okubiri ey'emabega ne bagikuba ekikompola n'eyakoma twatuuka n'omutima temuliimu temwali mu bannamawulire twali mu motoka eyekulembedde mwali mubajasa batuwerekera bonna ne basirira netuukira ku lwa Katonda ne tudukola ki ne muluwona ne tuduyitako olwokubiri twagendayo ennaku ne ziggwako maze okwewandiisa ngenda ku bwa kansala 2021 nga teri masimu nafunanga access ku satellite phone ya president ow'obweyeekera Musa nampaako nenjogera n'abeeka ne bagamba ababula ennaku 3 tukole ki tutandike campaign nandirika nkoze nomination nenengayira omusajja nemugasiina bwe mpita naga kampisa ennyonyi nayita 6 seat okuva Entebbe Mbusa ngeri hired ne bagikubira ku lusozi olumu nge naatera okutuuka neyako omuliro abali bonna ne bafa kati enkeera twakeera gendayo kujjayo mirambo ku lusozi nga luli waggulu nga waliwo obusajja bulinga bukonjo ninga bumpimpi bakola emikolo gy'okusamira na biki na biki ne bamaani batuwa amazzi gana amanene mala kunywa nga tugamba eri waggulu eri ennyonta netuganywa netugamalawo era twalinnyo olusozi kumala essaawa nnamba twatuuka mu maaso omusana ne gwaka kati bannanga abamu ne batandika okunywa gano agava mu luzzi naye gaganya nga tukula naye nga eri waggulu yeri emirambo gye tusuubira nze namba kamufa ennyonta sijja kunywa mazzaala netugenda netugijjayo kumpi ssaawa emu netuvuga konvoyi ne bagenda bagatwala mu ggwanika ng'omusawo ajjidde mu sapatu alina eggandula kwotegeera nti musawo ne babaagira abantu ku kando nga tukuli masannyalaze abalina ebisago mirambo okugibaaga okukola postmortem bafu bawulina baafa ne babakola ki ne babajjamu bye baagala netuvayo netugenda twebaka nga mulaba nga tulaba basigaddewo olunaku lumu nomination zitandike eyo ennyonyi gye baali bakubidde ekutwale tutwale ffenna twalinga 6 abasigaddewo naye nga abamu bajja kusigalayo naye abalina agensi okudda nga bw'osigalayo okola ssente 10 ekya $1 naye nga oba ku risikiyo akati ne tukomawo ne batuwa gundi mamba n'emmotoka karavani enjeru netutwala netuleeta empondo natuukawo ssaawa 9 natuukawo kiro okuva empondo paka wano neebaka nga abantu bamanyi nti nakomyewo nejjukira enkeera nga campaign jukira nkomyewo $, aze okuka wano ku makya abantu ne bakuba enduuba olwo wonna ne wajjula netugenda twekala kansi omuntu ku campaign nga bali babagambye nti oli yadduka akalulu yakavaamu kati balaba ate nina amaanyi kakati enkeera nga lerare opponent wange bamuyitanga Samusonsa nakola gundi nayisamu drive naye nga nzenna kizindalo kya mukalakaasa ekyamabikke kyetwakozesa mu kampeni ya Sebagala gundi nabikka Sonsa nanga nti tujja kukozesa egyange musasule $10,000 konza kino kimmala kati weeyisamu emizindaalo eminene ne drive y'emmotoka limited kiwanuka nannyini beach nampita abagwe ijjo giriwo emizindaalo konza sirina nina kimukalakaasa oli musiru genda wetera oleesengayo bunene nenfuna omukwano gwange bamuyitanga mukyala muyindi nampa Isuzu netuteekako emizindaalo nga giringa 12 gyoli giri ena netugenda kula yala esooka nga kansala kampadde open roof ani alaka kalibu alaka lawyer nga ne lukwago Elias nali mukwano gwabwe nga mbakubira story eza gundi naye nampa entono nenjiwa munnaye kansala wa DP Adija Nasanga etukuba Raale nawe oli ku DP nange ndi ku DP Raale yasooka yali ku seminary ku secondary kozi mwaka ki 20 si 2021 nga bwatugambye olwo gundi yange ebyuma bifudde ku seminary tetunatandika nsabye ba opponent batuwe batwazike ku mizindaalo gyanoga musasule $10,000
kati chairman wange wa DP n'agamba nti waliwo waliwo pastor Kasuli tugende atwazise gundi atwazise generator netugiteekako neyaka balugenda kutandika eyabali nefa nabo ne bajiwa ffe manager naga tumutuwe 10 nabo ne basasule 10 kati bwe twali tutandika okumaliriza fone ebyabo ne tubijjako nga jukefu tulina apahandi akaluka ku tefu tusooka tulina bani gundi kadodi ne tuyitawo obako pabani ne tuleeta akadodi obako pakadodi ne tuba tumaliriza bwe tuti batandika sunsa camp nga waliwo tiimu zigenda okulwana yagabe kati yagaba nga tutaddemu abantu abazanyi ba Victor kozaani oyo sunsa sam NRM nga waliwo namuteekamu ssente bamuyitanga Beka Serwambalo kateekamu miliyoni nga 17 olwo tulugula abazanyi ba Kanobero neiba wange babiri striker tugamba nti bumuwangu tugenda bawa kino na kino ekikopo mukituwa kati nze neekweka ebbunga nga bali wali kwizira playground gole yasooka bwe yateebwa ne bangamba sembera wano nsembera ne bakuba ey'okubiri kati nga bagaba ebikopo bya captain ne captain waffe naye nga ekikopo si kyaffe ne bamuwa ekikopo n'akireeta nga twategese ebbaana yaffe etambula n'ekikopo ky'omusajja jukira ennaku 2-3 kampeyini okukola ki ne batulumba wano nti bagambye ekikopo mukituwe Kanobeera akyagala kufa ate Kanobeera yakiwangudde ekikopo kyaffe mulinde tournament endala ne bategeka kalyoki netufunayo omuyimbi owaffe wabali okuyimba oluyimba lwaffe ne banyingiza awo waliwo kati bagiyita location one netuyingira emmanju nga banyambaza gomesi bandikidde netulula bukalyoki kiro oli bayimba enyimba zaffe gomesi nezejjako netugenda tumufuuwa kalyoki yakomaawo ne batagukira ate bali lwaki babaguze ate bawanaffe kalukaali kazibu nga era alaka ku lwomukaaga nga bajja n'avuga drive ne Lukwago kampeni za nga olowooza nti za presidential eyasembayo yali Kawuku naye nga pick-up za poliisi ziringa mukaaga ezirinza obusambattuko obutabaawo paka netwebaka netumaliriza olwo gunda nyongedde loole endala oli yampa Isuzu ataddeko ne Fuso nga nina looleezi ekintu si kyangu tuguze n'ebbandi tulina kadodi ekikopo tukitutte kati ekikopo ekyasembayo omupiira ogwaso nga guyite bannategeka gwabwe yaleeta ekikopo n'akiraga nga n'akigula ng'agenda kiwa bantu anoonya akalulu kati ekiro ekyo waliwo omwami Nsamba gwe nagambye yangulirako poloti nga ndetedde ebikopo 2 ebipya okuva London nangamba kino kyabalenzi kino kyabawala netugulira returning officer n'abanga yajja otusembyeyo inasooka alaga ekikye naffe olukajja netulaga ekyaffe nga waliwo kandeetewa okusatu naye nga muwagizi wabali returning officer natusembyayo anti byali bya beauty contest nga mukubalaala emu nemwogererako mwena naye nga mukwata kalulu ani asooka nebibuuza bibuuliza wamu kati oli bwe yalaga ekikopo kye nga kyasabibwa ekiti ate kikadde nensaba okubula ebyange 2 nebagambye saagala kikopo mukimpe mukalulu nga gama gibabawadde mbawa bikopo byennyini byokuba nawe emyaka n'emyaka n'emisaba okula obusungu ne bweyongera nebweyongera ku makyalo mala okulonda erinnya lyange baali balijjeemu initially naye nategeerako 5 days before bano balijjamu anti otaba mulonzi tolondwa ngende wa commissioner nemugayo nyayo balijjamu nangamba nti genda balize mu commissioner alize nga njagala gwe nyini wa commissioner bagubayiseeko nebagenda bateekamu ne balizaamu kati bwe najja okulonda nga nina nasooka nentambula polling station nga 2 nga tebayiraba naye nga bali ku bunkenke bamanyi sigenda kukola ki finally nendiraba bwe naliraba ne bagamba lye bampaaka akalonda ne bajja taliimu bali balaga badde nibako byakosaatyo byobufuzi biringa byabuyaye so nenkayitako naye nga wenagenda kekawukwayo okutambula nga maze okulonda motoka yakala open roof abuka babiri ne banyimiza omusajja yatuzimbidde ebiyigo yatuwadde ssente bwobuno bw'etaano balinga 9 netugenda kuwakawe nga toyinza kikkiriza
kati saawa zaaweri ziringa 10 ngenda kwewali Limited yali sponsor wange Kiwanuka nangamba campaign ziri zitekonze pikipiki ezimu ziweddemu amafuta n'emmotoka yaweddemu nanga nti kati kwata mitwalo gino 10 ogende yali nfuluma genda nnyongere 10 nanga nazino zitwalire ddala newe muwangula mukomawo wano kati erina kuba wano era bandeeteranga results nga bazireetisa mu mwa ne mbagamba ezo sijja zikola ki ninjagala DR form nesibira mu kisenge DR form zigenda okujja oluggi lwa kisenge balusamba busambi ne banzijjamu ne bampisa wano ne bakuba ekikuntotola kawuku tugenda kutuuka mu biici nga biici ejjudde nga tuli awo twebaza Limited tugenda tufukamira n'asanyuka nnyo n'agenda alangiira ku muzindaalo nti mbawadde ente 5 ku pate ya Siraje Lubwama na DP Munanga abantu ne beesunga ente pate tugiranze tumaze okuyita Katikkiro yali mulwanye muli atuyise ne Dr. Semongere nga bagenya abakulu mba ennaku ziweddeyo sigaddeyo 3 nga ngenda mugamba Musaabasendeze ente eziriwo abantu abagala okulya ente basula wano n'ebiso natugamba sente mwongezeeyo wiiki 2 ente zange sente zange tezinaalira kutuuka nemugamba nga tekikyasoboka nanga kwate mitwalo 4 gano gendo tekeebirango nemugamba gana naffe mu byobufuzi ebigambo yemmere tugenda kutegekera abagenyi bakulu bino bimala tugulayo ebisambi ebyo yategeka emmere naye kumpi yaggwerawo wano nga ey'abakulu wakayita we yatuuka ndala bagiriira wano kati netugimala so tuddeyo mu mawulire olwo amawulire Njuba Times bagigadde nze nzize mu monitor ne bampa okuwandiikira mu kooti ne mpandika story eziwerako mulimu ezandeekeranga ebizibu ez'obufuzi n'eza kooti era emu ku zo gye nasookerako okufuna ebizibu yali ya Mayombo Nobo namuwandikako nti yasonze Kristo mu bantu ensambya ku ssomero yasonze namputa namponinga neakola kira oluvannyuma nandeka eyokubiri twagiwandiika nga waliwo omukyala gwe batuwadde aba security nga waliwo omwami amumwembugo naye ng'ayambadde engoye zifaanaganyanga eza UPDF amukola kya omwami eyalyamu omukyala oluvannyuma eyategeezebwa nga kandida waliwo omwami yali mu ngoye ez'ekijaasi naye nga bagamba mujaasi tole bitugikuba poliisi naye tukwata naye tuyita nangwala n'atuwolereza neolanya omugenzi naye nga okusooka pulezidenti naye yamukwatibwa ekisa n'amuteeka mu State House olw'ekizibu kye yatuukako oyamanya nti mabega waliwo bannabyabufuzi olanya ne magu n'amugobayo n'obugozi buyalo byamuwadde n'abumugyako omukyala tuwole nemba naye kooti ng'eyagala tuwogere soosi naye nga Paul Bwemo eriemu woyogerera soosi yo obuditadde mukatyabaga ekyokubiri wayajja kuddamu kwesiga okubuulira kintu kye tojja mwogera ne tuguma incidentally omusango ne tuguwangula tuguwangula kandida yaddamu nazza omusango gw'obubbi n'afiira mu kkomera tulinde katono nnyo story yali etya omukyala bamubamba amubamba ng'ali mu ngoye ezifaananiriza abajaasi n'amukwata n'amumwa embugu yali muganzi we naye nga balina omusajja gwe balwanira n'omukyala omulala story eyo yali prominent nnyo ku issue nempandiika story nyingi nnyo emu ku yandeekera obuzibu yali ku Faaza twandika story nga waliwo omukyala agamba nti Faaza yamuzaalamu abaana 2 Faaza nawaabira monitor mukama wange Charles Onyango gwenaga nti ndi mu Katoliki story eno yayiseewa nga togimbuulidde koze simanyi wano mu Katoliki n'atali kujjako abasiraamu nina evidence ABCD evidence nenjimuwa nagiwa lawyer wa paper James Nangwala n'akola ki n'abagamba mugambe Faaza awaabe Faaza n'awaaba hearing bw'etandika
omujulizi asooka yali mwannyina w'omukyala gwe nzijjako information oyo amubuuza ono omuyita otya nti ono mufaaza waffe kyomumanyiiko nti ayagala mwannyinaze era balinga mu nnyumba n'aleeta obujulizi bwonna n'ebifaananyi omulamuzi n'ayisiriikiriramu n'agamba abamawulire mwenna mufulume kati ate nze mumuwawaabiro gwe ng'okola kiko nze ewan etu yali pepa agakalisigana omulamuzi n'agamba nti omusango guno oba oyagala okusevinga eddiini yaffe kitegeeza yeye mukatolika wandigujje muki kooti nkuwadde eddakiika 5 komewo n'afulumamu n'atulekamu nakomawo nafaaza naga nti ng'ojjeemu kati luulinga eyo nga nina ogirinda ogizaayo wabakama bange era we nagifuna ngizayo nagikwasira ddala eryanvunaana kyalisi nga ogenda bawaabira nti asijja bawaabira nampayo emitwalo 2 sijja bawaabira kuba nange ndi mukatoliki ekyo nenkiyitako kakati omusango omulala nali ku CBS wansi wa Medin Sereko nakubiriza puroguramu ya munnamawulire neŋŋamba nti singa Uganda yali efugibwa zaakayo yandibadde eggwanga kkulu olwo okiwandiika okyogera ku mpewo kuba zaakayo alabirira obutonde bw'ensi akuuma ebibira alabirira abaana muntu mulungi nnyo komedi nti otegeeza ki ndi zaakayo akati nze nakikomyawo neŋŋenda ku birala kumbe poliisi epiikinze interest nensamoninga beti namboze twali naye ku puroguramu nekasibante tebaali tebannafuuka ba MPs naye nga balina puroguramu gye bakola eyitibwa nga namba zamuyita madamu teacher naye nga tubeerako ne kweyo kati bo baali bweru bwe bankwatira gundi najja Lukwago nemubuulira nembuulira ne Dadi Seggona n'owekitiibwa omu ali eyo mu looya ebulange ne bagenda bawulira puroguramu ne baganda byogedde nti zaakayo babadde otegeeza ki konze zaakayo mu bayibuli gwemmanyi agamba omusiraamu gwomanyi bayibuli ne baganda nafuna siara mu siara nafunamu gundi siara inafunamu kati kamu ate ne akawunti gwe nali mmanyi ennyo nafuna bubiri neneewuunya kuba nali mwesi free nenkolayo DBS ku college eri gye nagambye eya Charita nefuna diploma era tekyakwola yali yasomesanga nga ampalana yatta subject ye n'abagamba ti mubuukiranga muntu wagudde nemunoonya O-level alina diploma kuba jjukira omusajja oli bwe yazijja Kampala Business Institute n'atwala ku college nenkolerayo diploma naye nga ono bw'asomesa wano nabanga ali mu muzannyo okusite hayi nkwata bunovo bwange naye ntunda bitabo James Hadley Chase nga bulinga film nga musoma yajjanga n'atunuulira bitabo olumu nanzijjako akatabo n'akatwala nkeera nenkaleeta nga tamanyi nti nina bookshop mwepujja yakwata busatu n'ateekawo pepa okuntestinga yagenda yakola test we namanyira nti ali kunze nali ntuulako dinisa nga ntuula n'omuwala wamutasaala kibiina kirimu abantu nga 5 ekyange ekitabo ekiteekamu bino ebira n'abikwatira wanbwati n'abitwala mu staffroom wayitawo eddakiika 3 nampita nambuuza nti answers wazzeemu sizisomesa nkoona kikyokola osoma ki muga nsoma bitabo ki muga nsoma elements of account nsoma katazi naye nga mbuulira abawandiisi ne title nasirika agati yadda we namulaga certificate eyo teyadda weyafutolokanga kusomero nga ngamba banno basomese siriiwo naye tewasomesa biri ebyo college netufunawo omukwano simanyi oba yali time oba kiki bwe nakutuula O-level nafunamu credit free mu accounts oba kwali kutya oba kiki kyampaliriza okuddamu O-level okuva ku sitayi nengenda ngikolera ku modern ate nenfuna C2 nga nwana kufuna okukuwa nenga nsijja kuddamu gwakusatu ekyo nenkita
ne waliwo subject gye nakyawa nga geography nga ne teacher ndi mukyawa kiki nakolako pepe emu pepe eyokubiri supervisor nampusanga nga dakiika 3 sirina kyenkola nambuuza gwenga tokola nemugamba I forgotten my name. What? Namvuma nnyo nga genda mugundu genda staff room sangeyo natoloka kudda waka erinnya wali lyerabidde ebyaddala nalisanga geography nga nagikyawa so nenkola ki obadde olimu kunsigira kifaananyi engeri gye pepa gye wali osinga okumanya wagikolamu ddi agikolamu ogwokubiri naye ng'oli mu bbalaga nti ate siara iwagikola na bulungi bano baŋŋamba nti Zakayo gweyogerako otuleeta bayibuli ogireeta omutulaga nemugamba ali mu ndagaano mpya bitabo byonna nkaaga mukaaga mbimanyi wano kuva ku Genesis paka ne bagireeta nesooka mbabriefingamu bannamateeka abo tuli wali ne bapoliisi ku side ne mbagamba nti Zakayo olumu ajja mu gathering emu nanya Yesu nasanga Zakayo abantu bangi abamulinze naye nga Zakayo kasajja kampi tekasobola kulengerayo kali nnyo omuti sobola okulaba ebigenda mu maaso Zakayo muwoza Yesu agasigiridde mmwe njagala oli bagenda mu kafubo akababiri Zakayo nakomawo nga alokose n'abagamba nti ndokose sente zembadde mbakyajinga ez'omusolo ezisigalawo muziggyeko excess n'endala muziggyeko entuufu ezisigalawo muzizimbemu kanisa nze Zakayo gwe nadde njogerako nabagamba walidde oyogera ku Zakayo w'Entebbe nze bwe mba mwagala kuvuma mu pulezidenti nze siriimu siriimu netugenda mu kooti namboze weyajja yakolera naye ne bamugattako kati mu kugenda mu kooti bagamba balooya nti tubimaze mugende ono just atuwa bujulizi tujja muwa beyiro tulinda nabali ababiri bwe bagenda ne bagamba ku ssaawa 10 nti tugenda mu kooti ne mbakubira mabuuza buwa nti tugenda Nakawa wetuuka ku round about naga nti tugenda ku Buganda Road ne bagamba nti watete kati bakyusizza tuli mmotoka naye tugenda ku Buganda Road olwani akwesimu njogera nabo nali n'essimu kati wetuuka ku Buganda Road ne batuyisawo nti tugenda ku Mwanga Twebi Emengo kati ne beetemamu looyo omu n'agenda ku Buganda Road kati eyansanga ku Mwanga yali Medati olwo bansomedde omusango ogw'okunyiiza mu Pulezidenti Museveni n'abalala ababiri abataliiwo n'abalala atalinakwatibwa n'embwegaana kundi n'aŋŋamba nti olusasula miliyoni emu oba ogende ku limandi paka ng'ennaku z'omwezi bwe ziti olwo mu nsawo ninamu 17,000 baagala miliyoni cash omwami kati meeya w'e Kasanda Kasirizima yali kansala wange nanze ndi deputy ndi ku mulembe gwa Kalungi ndi deputy chairman nampereza emitwalo 23 nemperezaaga nkaga segirina nzijukira Seguno yayongerako 10 enkeera wali Easter n'agenda alumba omulamu nti ne ku 17 ntoddeko omutwalo ngwadde wa OC kuba nali nasibwako ezo manye ebiriyo n'engumu wanimuga nfunira weesula ki awalungi n'agamba kale kati ziri mu 11 kitundu motoka ekyatokota Seguno n'abongerako ffe n'agamba bamumuta batemuta kazi n'aleeta olupapula lwange n'ateekako noti wanawali n'ateekawo kagundi n'ateekawo noti n'alingako noti enfuluma netwewuba musango paka Andrew Mwenda yafuna judgment nti okunyiiza Museveni kikoonagana ne ssemateeka etteeka ne balijjawo era saddayo wa Mwanga tu ne bagaba noone tebansiibula negobayo nzekka mu kooti enkibonera awo naye olwaliwo bakyakwata abantu okunyiiza pulezidenti naye nti bakukwatira bwereere tebasobola kuprostratinga